Okay, omiza agemye kino. Hello, Musumba. Mukama yebazibwe nze Faruku from Bill Supermarket Bunamwaya Ngobe Road. Nagamba nti nze mbuuza lwaki mba n'obusungu bungi buli wenyeegako katono mpulira njagala na kulwana munyambi. Lwaki Faruku alina obusungu bungi mbune bwanyiigako katono bwe kati aba awulira ayagala kulwana okuba muntu w'amannyo gayiike. Kiva ku kinaye pasita kuba nange ekyo kyali kimbaddeko kati ninnyo bwe kati nempangulukuka nnyonnyonnyonnyo. Kiki tulimu ki anti kakati obusungu bwo tukimanyi bulungi nti buva wa sitaani. Tulimu sitaani abeerera ddala sitaani yennyini. Mukama kati nze omuweereza wa Mukama asoma n'ebibuuzo mbeera nti ate ngaera njimu ne sitaani ate nga ndimu ne Katonda. Kisoboka. Obusungu buva wa sitaani ate nga tumanyi bulungi nti sitaani yajja kubba kutta n'okuzikiriza y'ensonga lwaki omuntu bw'osunguwala oba oyonoonye mu maaso ga Mukama kiba kifuuse kibi mu maaso ga Katonda. Naye banange pasita ffe twayonoona dda kubanga siyinza kupalana mirundi emeka gye nsunguwala nze naye bwoga nti buli lwensunguwala kibi then awo amaanyi gampeddemu. Nkankusomera olunyiriri gampedde. Yakobo essuula esooka olunyiriri olw'19. Yakobo ye James chapter 1 verse 19. Yakobo essuula esooka n'olunyiriri olw'19. Yakobo nambulako nnyo. Aliraanye bani ba Filipi. Aliraanye Abebulaniya. Bayibuli egamba bweti. Agamba nti ekyo mukimanyi baganda bange abaagalwa naye buli muntu abeerenga mwangu wa kuwulira alwengawo okwogera alwengawo okusunguwala kubanga obusungu bw'omuntu tebukola butuukirivu bwa Katonda. Okawulidde? Tulira. Ebisoomooza byo weebiri era bikyajja paka lw'olifa bayira weekyondooza kankittereze bwentyo byo bibaawo ebisoomooza naye wakati ng'ekitomedde obulamu kyo kizze owulira eri ne waya ziringa ezaagala okugatta oba owulira okujjula ndooza kankozesa ekigambo ky'okujjula kubanga mulyo owulira nga geejo egenda erinnya. Ate ezimu tuwekanga bwekanzi nga zirinnye. Kati ye Mukama agambye bw'owulira ng'ojjula making sure nti toyogera. Kubanga omulimu gukyali awo. Anti kakati bino ebintu tuyiga biyiga olwo kati Mukama ali mu kutusomesa. Nempulira nga nzijula. Kati bw'omanya nti zivaako toyogera kigambo kubanga bw'onooyogera ogenda kujjayo kiri ate naawe kiso. Omanyi omuntu wakati ng'ojjudde bulungi owulira ng'oyagala ogamba omuntu ekigambo kiri ekigenda omutuuka obulungi naye n'atakyerabira mu bulamu bwe. Twa nti tuli balokole naye era kuga sitaani akugaa kale mugambeyo kimu mugambeyo kale kimu n'olyoka weekuŋŋaanya ekimu n'okireeta naye nga ng'okiwumbye nga kiro zirimu nga 50 kwegamba era gw'okikasukidde mwawukana naye n'asigala ng'aga kaza ngambye ekigambo sajja ngambye ekigambo omwana ngambye ekigambo bugamba buli lwakola bw'ati ne kikomawo olwo nga kiina we kyakubye ne kibotolawo. Busungu. Mukama tusomolule. Okitegedde mukwano. Tusaasire Yesu munnange twagala ogenda mu ggulu. Yes. Kaakati ono kyagaye nti nze kasita zivaako nga bikonde. Anti kati oyalabika musajja. Kaakati ebikonde bijja bitya? Abasajja baagala kuba tutuuka tutya okulwana n'abakyala nno bakiri tomuluma. Bakyala balwanyisa mannyo. Bw'alaba takusobola bulungi afumbu kuluma entumbwe akwata akatundu kaasobodde bakiri n'akaluma
Mukama tumwebaza. Kakati lwaki tutuuka okubanga otuusa omuntu okumukuba oba okuluma oba kyonna kyokuba n'omufumita kyonna ky'oba okoze. Kye tulina okumanya nti obusungu buggulira enzigi emyoyo emirala ne gijja ate ne giyingira obulamu bwo. Buli lw'osungwala n'ovaako waya emyoyo emirala ng'oggyeko ogw'obusungu gyekuŋŋaanya ne gijja ne giwambaatira omwoyo gwo wange. Kati olw'okubanga kati giba gize mingi kati gituuka n'oba nga gikuyinza amaanyi, it overpowers, n'oba nga kwegamba tokyasobola kwekontrolinga. Y'ensonga lwaki omaliriza oyogedde ky'otandiyogedde, omaliriza okoze ky'otandikoze, omaliriza okoze okusalawo okukyamu. Kakodyo ki pastor? Kakodyo ki kenyinza okukozesa ng'obusungu mbuwulira bulinya ne butayuza mimwa gyange kufulumya kigambo? Kakodyo ki? Kubanga bino byomutugamba abasomba bwe bakunyiiza sirika. Naye eriyo omuntu nga ye bw'asirika ayinza okubaluka ate n'atema omulanga oba n'akolawo ekintu kyonna ekiraga nti mu butuufu akoze eki. Anyiize ng'abula kwabika bwabisi. Kati kakodyo ki gwe koogamba nti kayinza okundetera okusirika wakati ng'omuliro gubumbujja mu nze? Yes. Ffe abamu banabipasira mina netusabira nnyo. Era akakodyo k'oyogeddeko era mba nina kugamba kusirika ate kakati ekyo kyekintu ekinnemye okukola mu bulamu bwange. Anti kakati ekyokusirikira mu mbeera otegeera obulabe bw'ekintu ky'okola. Omanyi Bayibuli nga bwegamba mu Yokaana 8:1-32 nti bwe mulimanya amazima bwe munaanywerera mu kigambo kyange mulimanya amazima era amazima galibafuula baddembe. Kati gwe kuba akafaananyi okunyiiga muli n'okitegeera nti eddakiika zemaze nga nyiize nziguddewo olugi. Kitegeeza emizimu giri mu kuyingira. Kankusomera olunyiriri engero 25 olunyiriri olwa 28. Engero essuula ya 25 olunyiriri olwa 28. That is Proverbs chapter 25:28. Bayibuli egamba tuwulira na kino, ataziyiza mwoyo gwe alinga ekibuga ekimenyese so nga tekirina bbugwe. 25:28. Yes. Omuntu bw'oba tosobola kuziyiza mwoyo gwo n'omanya nti baŋŋambye ekigambo, n'omanya nti omuntu ansonzeemu olunwe, oli akoze ekikyamu olugoye lwange alwokyezza. Kubanga kye tulina okumanya nti ye sitaani mugezi, kubanga amazima gali nti buli kintu ky'olaba ekituuse ku bulamu bwe Lilian sitaani aba anoonya mutima gwo. Osobola okukyankalana kuyiwa amafuta, kubanga kasita okyankalana amafuta ng'okoze eki? Ng'ogayiwa. Ate bw'amala okuyiwa amafuta olugira ng'akuga nti kati genda osabe. Ndi mukwatako oyo. Okitegedde? Nkugambye wakati ng'omuntu zivuddeko ogenda kukola okusalawo okukyamu. Byebyo byolaba omuntu ne munyiigagana n'omwami muyombyemu awo ddakiika ziweza 3 muli n'ogaa nti omusajja ono anvumye atya nampita embwa of all things nampita embwa nze akoze kino na kino twatandika wano nga tuli baavu kati atandise kumpita mbwa. Naye nga batakuvumye nnyo walabyeko omuntu awasembwa abaakuvumye naye kakati bw'osiriikirira muli gwe muli weewuliramu olubwabwabwa. Oli bw'akuvuma embwa gwe mugjeeko ebirowoozo buli busungu bwe bumuleetedde okuvuma embwa. Gwe kati Lilian bwe nkuyita embwa oba olimbwa anti sisobola kikuyita kati lwaki oba okitya ng'ate okimanyi tolimbwa oba okitegedde. So abantu
wano mu kugulira enzigi nga bwe nkugambye ekibuga obusungu bukuleetera okufuuka ekibuga ekimenyese ekitaliiko bbugwe kitegeeza emisota bwe gijja giyingira amazigi bwe gajja gayingira eminya giyingira amakovu bwe gava gye gavudde ne gayingira goonya bwe zijja ne ziyingira zonna ziri mu mutima ontamiza obusungu olaba bw'ozitoowererwa omuntu n'akukola ekintu n'owulira ng'oyagala omumenyemu bumenya bw'otyo oba oyagala kubanga zigonya ziri muli zitudde kati gonya ekuleeseemu ekyagonya ennumba ekufudde ennumba timba ekufudde timba gonya nekuteekamu amalala gaayo webale nnyo kogamba n'ofuuka ekintu okitegedde kaakati obwo bwe bayita obusungu kati awo wootuukira n'oga nti ono kikonde kyekiddako anti olwo kati ekiri muli kikuga nti kati oyo kuba bukubi kikonde nekigamba kitya mugamba ekigambo n'olyoka okimusindikira ekizitowa busungu ne bukugamba butya siba emigugu ogende n'olyoka obitikka byonna bakujooga batya gwe wenna eyasoma n'osoma ate ng'on addition to that omanyi n'okusiika capati oyina kyosobola okwekolera capati zo zino zobadde okusiika wano n'alya kakati nga bwakuyisa embwa genda ogulewo wali akaduuka ka capati osiike wakiri abanaazirya simanyi olaba otikka ebintu ogenda otandika omudaala gwa capati okitegedde mukwano wasoma obusungu pasita kakati kyeva olaba kyenjagala okugamba omuyizi waffe ono yanguwa mangu nnyo kubanga eddakiika z'omala mu busungu ebbanga ly'omala ng'osunguwadde oba olina ekintu ekinene ennyo ky'okoze eri omwoyo gwe okuguleetera okuzitowererwa n'okutendewalirwa eri mu mubuulizi kyava agamba ndoza nalwo kandikusomere omubuulizi essuula ey'omusanvu olunyiriri lwa 9 omubuulizi is Ecclesiastes chapter 7 verse 9. Yes, Ecclesiastes chapter 7 verse 9 agamba wano nti toyanguyirizanga mu mwoyo gwo okusunguwala kubanga obusungu bubeera mu kifuba ky'abasirusiru kitegeeza gwe tusunguwala ate era omuntu ow'obusungu akola eby'obusiru Basa nawe mmemme osomesa obusungu n'otatulekera kantu konna. Ate kakati nkalekeyo. Kati bino by'osomesa abantu batigale n'obusungu. Kati ofunamu n'obusungu naye kati kirowoozeko abaana baffe bali ku radio. Ekintu kye bakyasinza okutumanyaako bakimanyi nti mama bwa busungu era akola ki avaako. Leka n'abaana batusalire obusungu bubeera mu kifuba kya musirusiru. Kitegeeza n'abaana kati bamanyi gudi we tuyimiridde. Nedda leka abaana batwegayiririre tuwone. Twagala kuwona Lilian kati goyagala obeere n'obusungu bw'omama buferwalero ntegedde gonya zireme kunnyingira kati bw'omanya nti ojja kufuuka musirusiru ne mu maaso g'abaana kitegeeza bw'onoddayo ku luno lwokka ogenda kukaabirira Katonda ekyokuddamu ab'emikwano gwaliyo ng'otawana n'ekintu kino Matayo 15 olunyiri olw'13 Bayibuli egamba etya Matayo essuula ye 15 Yes, Matthew chapter 15 verse 13 neddagala nalyo ndooza katulifunire ddala kuba naffe tubikooyi 15 Matthew chapter 15 verse 13 Matayo essuula ye 15 olunyiri olw'13 naye n'addamu ng'agamba nti buli kisimbe kitanga ow'omuggulu kyataasimba kirisimbulwa amiina kati olwaleero amazima gali nti obusungu si mugabo gwo era si kitundu ku bulamu bwo gwe njagala osirikirira okuba akafaananyi ebintu bimeka ebifudde olw'obusungu emikwano emeka gy'ofiiriddwa olw'obusungu kubanga omuntu ow'obusungu Lilian teyeeguya ate si buteeguya omuntu ow'obusungu teyeenenya ne bw'amala okufumita statement eri ey'ekkire 5 era asigala atunudde bw'ati nti abadde anneesimbamu okitegedde muliko gamba owulira nga enkimugambye awo mba mpulira nzikakkanye nga nawe olina ekikutuddeko nange enkimugambye abadde ampalamba niye mugambye ekimu nakkakkana okitegedde kakati gye tukomye okuvaako waya gye tukomye okukola ensobi ne tumaliriza ng'ebintu byaffe byonna bikoze eki bifudde amaka gafudde emikwano gifudde obuweereza bufudde abaana baffe
nabo tubajjeko waya tubatabangudde busungu n'otunuulira omwana ng'oli muzadde ngajjudde enkovu naye ng'amazima gennyini maama w'omwana gwe wamutuusaako enkofu ezo zonna gwe oba owulira otya wano waliwo ekisale ku liiso kuliko oluba wamutemesowaani webale nnyo okugulu aliko owuzi kwegamba omwana n'omutunuulira nga yenna n'omwana oyo olowooza aba alowooza atya ng'atunula sayidi wano owuzi weziri naga nti wano maama yankuba nayiwa amafuta of course omukyala n'omukuba erinnyo ne livaamu wamufuna amannyo ge gonna weegali kati afuuse wa mizigo kwegamba naawe otabusa nanze sayidi eyo ntabuka kuba munnange tomanya kugerekera kumakya naye n'enkovu wano waggulu ku kisige busungu wamutomeza olujja omwangu n'eriiso okuvaamu ate n'onoonya ayina abiri eriiso ne livaamu kati n'ogula galubindi omukyala atambula ne galubindi naye ng'omukyala wamufuna mulamu obusungu liryani busobola okukozesa ekintu nze mbukyayi mukyala mu buzeeyi yatuma omwana namugaa agenda agule ki amafuta abaana obamanyi bwe yatuuka mu kkubo bino ebipiira bye bavuga n'avuga ekyalo kyonna agenda okudda ssaawa 2 za kiro ebibiri by'amafuta tabiina jjajja byamuwadde n'amafuta takolaki lusu mmeka 2 n'akwata omuzzukulu n'amukuba omwana agenda okugira bw'ati ng'amaaso gali waggulu batwala omwana mu ddwaliro yadde engulu wangi maama omwana yafa nusu 2 ne baziika nusu mmeka 12 busungu naye olowooza yeetegekera nti ngenda kutta omwana ono naye bino bye twewaga n'omaliriza nga kankukuba enkwettire munnange era yamwettira naye ate omanye nti yafa ate n'atema emiranga engoyeza obutagitema nti kiri kiba kikwamuseewo webali nnyo busungu kati gwe njagala naawe osirikirire olabe ebintu bimeka by'ofiiriddwa olw'obusungu omuntu aba ayina nekyakulowooleza nga kirungi naye kiba kinaatera okutuuka bw'oti n'obaguka n'okola sitatimenti ate gw'opuma n'omusonga mu liiso kyabadde ateesa naga nti ho ono gwe mbadde njagala okuwasa n'akola okusalawo n'akyukira ddala ekyo ne kikoma era ne kikoma oba okitegedde kati obusungu bututtidde ebyaffe amazima gennyini olwaleero tukoowe ogambe nti kale sitaani olina byose naye ebyo bimala neetaaga kati ntandikwa mpya tukabirire Katonda tumugambe Mukama obusungu amazima olabira ddala ekyo omukyala ayasa ebintu mu nnyumba bwayomba n'ebbaawo amasuwaani gonna agasa kati omwami akunyiizizza ate oba togenda omupimaapima nga tomusobola ebintu byonna n'abyasa anti ogenda okupimaapima omwami nga tomusobola n'olyoka obumalira kubanga senga obadde osobola omunyiga engolo ogimunyiga n'oga nti era kale naye ogenda okulaba kusinga obunene n'obuwanvu n'oga nti kati nkoze kati n'owulira nga bw'oyasa tivi ate nga ye yagigula era naye ajja kulumwa naye n'omaliriza ng'ate tivi gwabadde agiraba madirisa g'enzigi gonna n'agakuba n'agaasaya kati mu kugaasa naawe n'osula mu mpewo kyokka bannange olengera sitaani bw'atusanyira sitaani w'obusungu fa tukabiire Katonda asimbulize mugaye Mukama asimbuliza mu nze obusungu buno ate bw'amala okusimbuliza obusungu tumukabirire atuwa omwoyo w'obuwombeefu omwoyo omutukuvu yatwambaza obusungu butwambulira ddala era ekituufu kiri nti buli lwe zivaako era olwota oli bwereere n'olwota wenna otambula oli bukunya bwoti tofaayo nti oluwanyiize ne weeyambula basavike mwanje kale siganye obusungu si bwa Katonda obusungu bubi naye obusungu buno enzija gye bujjamu sometimes tetugyetegekera abaali balwadde ku kirwadde ekyo era n'abakirina tetubwetegekera nti kanneetegeke kati ngenda kusunguwala okitegeera naye neekanga bwekanzi nga ndi mu state ndala nnyo era nga nnyina kogamba ng'oluusi maze n'okwogera maze n'okukola ekikolwa maze n'okukola kyonna kyenkoze oluvannyuma lw'ekyo tuwulira peyini kati gwe pasavika ebyo tobimanyi kirabika obimanyi nawe wali ozadde
kati nnyumiza abitegeera oluvannyuma lw'ekyo kuba nziriza okuwalabula omwana ate mmane nga n'omutunuulira bitegeera ate n'owulira payini ate n'owulira n'okulumirizibwa okw'ekibi n'omusango era ebyo ebigambo byogera ne tumala ate ne tubijjukira. Pasitavika ekibuuzo kyange kiri nti bwe mba nga nfunye obusungu kale ketugeze nga buzze bwe butyo neneenenya ebintu bino byonna ebiba bizze oba ebibadde bigenda okuva mu gundi Katonda abisitopinga oba mba nteekeddwa kisasulira nedda anti kaakati omuntu bw'omala okukola ensobi yonna n'otegeera nti nkoze ensobi kale katandikire ku busungu osunguwadde nenjasa firiji azimini TV y'omusajja nenjikuba kati ndowooza olaba eri gye nkugaye nti obusungu butuula mu kifuba kya musirusiru kati ebyo obusiru bwe butuleetera okukwasa tuli eno mu kwenenya kaakati omuntu bw'otandika okumanya nti obusungu bubi mpolampola otandika okusunguwala naye kyekiri kye tuyatandise nakyo n'atugaa nti temwanguyirizanga okwogera gwe bw'olaba zivuddeko wakirisirika kubanga bw'onooyogera ogenda kwogera ekikyamu bw'olaba zivuddeko tokola kusalawo kwonna wakati mu busungu obwo kiweemu tayimu ne bw'oba owulira ng'oyagala onnyonnyola omuntu oyo omugaye naye ekintu kino ky'okoze kye kindetedde nange okuvaako sooka okiweemu tayimu kubanga ekintu bwe kigenda nga kiyitako otuuka ekiseera n'obanga ki kwegamba n'obanga kati osobola n'okukyogerako n'ogaa nti neeriryani ekintu kino kye wakola tekyansanyusa naye bw'okyogerako nga kaseera kayiseewo kati obusungu nga bwagenda endeeta gy'okireetamu okireeta n'eyakikola n'ategeera nti naye nno kintu kino twakikola naye tekyali kituufu ate mu ngeri ey'obukkakkamu omuntu n'akitegeera naye wano bw'okireetera wano nga okifunye bakiŋŋambye nga nyambuka amadala kaŋŋende akyaliyo kaŋŋende ojja kireeta mu ngeri enkyamu omalirize ng'oyonoonye mu Befeso 2:6 ye kye yava agamba Ephesians 4:26 n'aga nti musunguwalenga so temwonoonanga enjuba eremenga okugwa ku busungu bwammwe yenga byawandikibwa nga nkuwadde bingi ekirwadde kiruddewo kya myaka mingi tunasomako buli lunaku ne kigenda kati bw'omala okumanya nti zivuddeko sirika kaliriyana bw'osirika wakati awo ng'osirise omwoyo omutukuvu muli ajja n'atandika okuyamba mpolampola nga eno waliwo akugamba mugambe kino naye ng'omwoyo omutukuvu tomuddamu mugambe twala nti akunyoomye nnyo omwoyo omutukuvu walokoka kireke tokiddamu kati mpolampola omwoyo omutukuvu agenda awangula kiri ekitali kya Bwakatonda ekikulimu. Pastor ontegedde njagala kuwumuzaamu naye ontegedde nze nkutegedde nnyo owulira okubwenenya ngenda kubwenenya naye ate kati ngenda kubukyawa nnyo nga tebukyasobola kujja kutuula munda mu nzi kukunfuula musirusiru nze nzenna imagine naye bannanga ate tuddeko mu by'obuntu kati nze nzenna mbu nga ndi omubambalira mu buvaamu abasirusiru owenye kati totegeera amazima ne gabeera mu ggoba owenye ekyo tekisobokera ddala ekyo nteekeddwa ekirwanyisa kitegeeza tugenda koola mwoyo wa buwombeefu atuule muffe yes tugenda mukoola lwakuba ekintu kimu ekisinga ennyo okuntabula buli wosomesa bino ebintu nendayira neŋŋamba Mukama ntegedde ze tesiti zizokazokka ezijja nenfundika nga Mukama era binnemye okitegeera kuluno tangezesa ndeke akimanye nti ndyokke nawonye